Keno feje tumalako ebaddemu ebintu bingi nnyo ng'ebimu ku byonna byewuunyisa ebyennakusako ebisanyusa. Ayi Allah tukwebaza otukuma mu wiiki eno tukusaba osasire ensi eno Uganda. Wiiki eno twafiiriddwa Ssembule yatulumya ekitalo nnyo ddala, ate Lwasa ye Nabbagolodi nakwatibwa natwalwa mu nkomyo. Ayi Allah tukwebaza otukuma mu wiiki eno tukusaba osasire ensi eno Uganda. Mabiriizi n'okulopa Bobi okuwa omuyimbi ekoonye ettaka, abaana okudda ku masomero atagamugo ne bagagala. Ayi Allah tukwebaza otukuma mu wiiki eno tukusaba osasire ensi eno Uganda. Kyabazinga wa Busoga naye bamuggyeko ku Namulondo ye, ne basakata omulala omupya tasobodde malako wiiki eno. Ayi Allah tukwebaza otukuma mu wiiki eno tukusaba osasire ensi eno Uganda. Fulufigo Yomba ne Junior Sako wamu ne Mabiriizi omuyimbi Keko kubwenjaga n'ebirala bingi tubirese. Ayi Allah tukwebaza otukuma mu wiiki eno tukusaba osasire ensi eno Uganda. Tuwaniriza ku kitundu kya Bizonto eky'olunaku luno olwaleero maama nyabule nyabu tumaze okufunza ebibadde mu wiiki byonna ne tubireeta wano. Gwe tega amatu owulira ebimu wali tewabiwulirako, ebimu wabiwulira naye nga tewabitegera bulungi. Bino tubireese tuli bw'abasatu nga bw'otulaba. Njajja watto sayidi eri wansi mu Londoozi omulaba bw'aginyenyamu n'akanga mukanga balakanga. Junior Zonto wali nange Junior ndi bulungi sina tabu yonna. YouTube channel yaffe etibwa Bizonto, genda yosangeyo kawaka, ne Facebook page yaffe etibwa Bizonto comedy, genda yo waka jali ojja kubanga omufuna. Bwolaba ebimu litegera nti waliwo gwe tugenda ozika anyono gwe tugenda ozika lera agenda mu kabuli bwe tuula wuliriza ebyaffe mujja kubanga mubyekkaanya. Mwe bali kutwagala mwe bali kutuwagira tubasuubiza okutereeza mu mpeereza yaffe end time from now. Olumba oluso omugenzi kufera golodi wallahi Lwasa tujja kusembyayo tusookere ku birala tusembyeyo gwe. Ekigambo wiiki kibeera kiwanvu naku ziba 7 ng'olabanga entonomu naye ssebo taata zibeera mpanvu ddala. nnaku zino 7 tulabye ebintu wano nga Mabiriizi afuuse ekirala bafuna obutakkaanya ne Mirundi Junior ono mutabani wa Mirundi mukwano gwa Katikkiro. omanyi taamale Mirundi ne mwami Mayega bali ba mukwano nnyo bali baagalana. ate Mabiriizi yalangira Junior nti asabiriza okufa talina mulimu gwakola, bakeera bukeezi sente za kigodo saako n'eza thupu ow'ekigere ky'ente. Mabiriizi agamba kati Mirundi Junior obwavu buluma oli talina yadde ekikumi. Mabiriizi yagambye Mirundi ayambala kikadde n'alyoka yeekubya obukalu oba abaavu ennyo, kyokka era ne Junior naye era yataamye n'alyoka alumba Mabiriizi n'amuvuma obujega. Mirundi Junior agamba mbuli ki teyasoma amagezi poteya akuna peke yake. Mabiriizi olwawulidde bino n'alyoka azza omuliro mu Mirundi mulogo nnyo yamuyola n'ebigere asiraanire muno. era Mabiriizi yagambye ti Mirundi Junior alina nandaweya eyakolebwa mu lubugo mbujjajja lulangalanga okuva entwetwe ye yagitungira Junior oba yabimanya atya. buli omu avuma munne emikwano bwe gityo era batwatwala omutuufu atubuze. Mirundi Junior agamba mbu yasoma naye obwavu obuluma oli ng'oliko siponsa naye obwavu buluma oli ng'obuliko siponsa kyokka ate ne Lwiki ye ataasoma ate ali bulungiko. Mirundi gw'asaba kwegamba ebyabwe tebirina nnyo makulu, just kyakuyiga. tuggyeemu kimu munoonye emikwano egiyinza obbayamba musobole okwezimba mubeere bulungi. si kufuna mikwano giringanga gino era ebya Mabiriizi ne Junior asitagafulla twafunye amawulire ku muyimbi Keko ng'ali mu mbeera mbi. bannange kibi nnyo tukusaasidde nnyo olw'obuzibu bw'olina era tusaba Mukama Katonda akunyiga ebiwundu. ku mbeera ya Keko kuliko ekyokuyiga, ku mbeera ya Keko kuliko ekyokuyiga eri abayimbi bonna ne bannabitone. ekirwadde ekiruma Keko kunywa biragalalagala era abayimbi bangi babikozesa nnyo. omuntu ayimba oba alina ekitone
teyandikozesezza bintu by'atasobola kufuga. bw'oba olina omutwe nga gwa 1 GB ate lwaki ogutikka obuzito 16 GB. bw'omuzadde wenna ali eyo Bw'olina omwana wo ng'alina ekitone muyigiriza ayige nti okuyimba obulungi ebeera talenti tewaliyo kirala tebamulimbanga. bw'abanga owakana buuliriza ku basudde oba yanywa ku njaga bwe yali ng'ayimba. omugenzi basudde yanywanga omwenge ate ng'okugunywa yamalanga kuyimba teyasookanga kunywa n'alyoka ayimba. mukigamba abaana bakitegeera ekyo musomese abaana beewale nnyo okukozesa ebiragalalagala bino kuba bya bulabe nnyo. bw'oba wabikozesa tegekawo ssente eziri kuyambako ng'embeera etabuse. onywedde ebintu awali akukase onywedde ebintu tewali akukase ogyemu endwadde ate n'okaaba timunyambe bannange amawugwe gavunze nanywa nnyo sigala gonna ne gavunda kyokka nga wamanya nti sigala ono omunywa naye gye biriggwera olwala amawugwe. owulidde ssebo kamiiri naawe mwami bafana tegeeza buchamaani ne king michael ssebo mwami palaso tegeeza ne shiba twabadde tuli awo ne zireeta Mabiriizi ng'agenda nakawa kuwaabira bobi. Mabiriizi agamba ti mwami Kyagulanyi alimba emyaka n'owulira omulalu. ssebo mwami taata Mabiriizi omulungi kati twakutegedde tutegedde akutuma okuva lwe wazuula ti bobi w'amaanyi tomujja ku mumwa takuva mu birowoozo era tolina njawulo n'oli munnaffe eyamuyita bobi kuulu oyo ye Kyagulanyi omwana wa tingatinga wajja kulema taata. wanika ebbango oli wa ttabbu nnyo olaba n'omukulu wamujjira mu kirooto ng'ovuga kiguleeda mu bitundu bya Luwa wallayi wajja otwogeza obwama bakukasuka kulaalira naye wadda na birimba bakuzaala nga nsobi naye wafuuka ensonga bakukasuka kulaalira naye wadda na birimba bakukasuka kulaalira naye wadda ensonga. ekiri ku ssomero kisaana kusabirwa nnyo abasomesa batono awali abayizi batono okutuuka ku ssomero n'otunula butunuzi abawala bali mbuto n'abasomesa mbuto. tosobola kwawula musomesa na muyizi kwegamba kiraasezi zaafuuka leeba era tusaba gavumenti ekole entegeka nga ku buli ssomero bazimbeko leeba saako ne ruumu we banywera eddagala. ate tugambe ki tebyatusobedde dda gwe kubamu akafaananyi ng'omwana asoma azadde abalongo agenda kubamala n'ayita banne saako n'abasomesa agende ku mukolo gw'okuzina abalongo. era wano tusaba gavumenti eteekewo enkola nga buli ssomero liriko omutendesi ng'atendeka nnyimba z'abalongo zokka nga buli ku makya babeera ne lesoni kati mukyala fulufiga y'asomesa abaana oba Siteera Nyanzi ate oyo asobola oba ne Bad Black anaafuna omulimu. mu kifo kya PE abaana gwe bakola bakeere wemula ensi ebatende nnyo obwana obuto mu busimbise layini buyimba ennyimba nga z'abalongo zokka. zino sema naalongo bamugamba matya mukokowe bannange gavumenti kale temuswala. twabadde tuli awo ne tulaba ndugga asani waffe omwagalwa eyayimba omugugu yabadde mu nkomyo e South Africa. kyokka bambi yakomyewo mukama mulungi nnyo yalabudde abantu abataagala kukola n'abagamba bafube babeere bakozi nnyo. okubanga ekyeyo kizibu nnyo bambi yagenda kukola yasibira mu Kkomera yagenda yeewoze akomewo asasule kyokka abaamuwola bwe yali ng'agenda era be yayiwozeeko asobole okudda. kwegamba ebintu si byangu yadde naye ssebo kulikayo Kkomera bbi nnyo ofundane ono eri e Uganda n'otaba ku lya bugenyi. omuyimbi ekooni yagudde mu bintu baamuwadde ettaka mu bitundu by'emukono baamuwadde square mile namba azimbe ekibuga. kati oba akolera ani ndowooza era gundi mwami Kaye Wisdom beetwala bubi nnyo ne Edi Mezaya bali baatabuse. Mezaya agamba ye wa bbeeyi nnyo asinga ku Kaye atalina mulimu mu nsi akeera kuwoggana ne by'abatamanyi. Mezaya yabuuza omulimu gwa nga Kaye ne Kaye yennyini tamanyi mulimu gwakola byagenze okuggwa nga Edi Mezaya asaba bwambasada kati ate museka ki ebyo ebya Mezaya munyooma Mezaya bagundi ajja fuuka ambasada era yafuuse dda yafuuse ambasada wa owa Uganda. mukisi basebo muyafuukidde ambasada oli mulalu muveeko. bannange nga kitalo ate ani afudde ate Lwasa waali ate yabadde ki yafera omuntu fenga tetwabimanya. omwana w'e Masaka omugagga Lwasa kati yasigaza linnya sente zagenze embeera gy'alimu eri nzibu ddala yali ng'aduula kati yasirika dda kati oba yenkana atya era ng'abitekisi. Lwasa wumula mirembe mukama akugumye. bwetugwa byonna tubireka bwetugwa
tugenda feka obadde odula nnyo Lwasa ebitagambika haleluya ng'olowooza olina sente nnyingi nnyo kakati bannange zikuweddeko tobadde tozijja mwala alinawe obadde okuba nkube mullo haleluya bwe tugwa byonna tubireka bwe tugwa tugenda feka kati munnange togenda kuddayo kunywa myenge giri gya bbeeyi gy'obadde onya ne bagagga banno haleluya ogenda kudda ku malwa ogenda kudda ku kyalenga ttonto bwo ogenda kudda ku buanko bwo nga bw'onywerako bwakatta haleluya bwe tugwa byonna tubireka bwe tugwa tugenda feka naye wetondere ddala n'abatanzi alabika yakukwatiramu nakukwatakwatamu haleluya embeera neetabuka kati olina okuddayo weetereze munnanga awatali ekyo kabuli giyingira owummula emirembe Lwasa haleluya bwe tugwa byonna tubireka bwe tugwa tugenda feka sebo katolu bwama nawe webereremu haleluya kubanga Lwasa abadde mukwalo gw'ebitagambika nga muyita babiri tuteebereza n'okuteebereza nti oyinza n'okuba gwe wasooka n'otwalayo feke golodi mu kisawo ekyasooka okutwalibwayo haleluya bwe tugwa byonna tubireka bwe tugwa tugenda feka gayo okwata ensenene Masaka haleluya gulayo ebitaala byo nga bibyo ndowooza zikyaliyo entonotono yadde tugenda mu Januari oddemu ozimba obulamu buto ensenene tezigwa Masaka agendako mu nnyendo kale genda osaba omulimu Lwasa bwe tugwa mukanange watodula munange genda okuneza emyoga wowe mama